Alright, oli ku Uganda eyalero YouTube channel Muganda ya kwesinzira okuwereza ngoline muzukuru wa Gabunga ali ku lutimbero akuwereza webalo ku subscribinga Uganda eyalero YouTube channel webalo ku likinga okusharinga nokuba Muganda nga we kumira kumpereza yafe eya YouTube channel Muganda wange webale jotu sako engalo abalabira mu nseze njawulo abali mu gwanga Uganda zenewa yo bawerira amawulire okuva ebwerwe gwanga ne mu gwanga nyafe Uganda nga mulege nkuletedde amanji mwago mulimu amawulire aga King Michael. King Michael ono yavayo nategeka ekivvulu kye erugogo ennaku z'omwezi nga 15 omwezi ogujja era yavayo n'agamba nti odeti eyo abantu bangi bazenga bajimusaba ewali gravity omutuju yavayo n'amugamba nti deti ajimuwe akole ekivvulu kye oluvannyuma lwa gravity omusuju olwayagala okuteekayo ekivvulu kye ekyakwepicha nene bamugamba nti lugogo ali bukti abayimbi bangi bavuddeyo ne bagamba King Michael bamuwe date yeyo King Michael naagaana ate twali tukyali awo federation nevayo ne mkubako ekibaati okuvannyuma lwa King Shiba assistant president wa federation omanyi bali babiri ne Eddie Kenzo avuddeyo na iya vayo nategeka ku date yemu ekivvulu nga akitegese mu kisaawe ekololo era nga basooka ne bagamba nti bagenda kuleta omuyimbi gwe bayita Rema omu Nigeria agenda kujja ku contribution nga bagenda kuba bakola graduation ya Victoria University jukira Shiba ye ambassador wa Victoria University era bagenda kutikira abana era lyensonga lwaki batekayo ekivvulu ekyo ekigenda okuba ekololo. So King Mike avudde nayogera ebigambo bingi n'agamba lwaki bamuyingiriza lwaki bamuliikiriza bandi mulese n'ateeka ekivvulu kye ne federation ne solo muwagira n'abala ng'ategeka ate ng'agamba lwaki bamuliingiriza lwaki bamuyikiriza ago mawulire gonna ngenda kubanga kuwa ku lukomo lw'essimu King Michael nga nyonyola buli kimu nga bwe kigenda mazo. Tovaawo nkuwerera amawulire manji manji ddala mwagu agajja. Ne mbagamba kati sigenda kola ki kukkiriza ebyo mulange nange nange. Kati oluvannyuma lw'okulemererwa okuleeta Rema. Mukitegedde kuba nategedde ko Rema tachaze. Oluvannyuma lw'okulemererwa okuleeta Rema. Bataddewo bato eya Cindy ne Shiba. Era Cindy abadde alinda contract e-signing bwe. Ataini nze leero bakole battle au wenyini mchifo kati bino babuza abuza mbu Cindy na ya bookings it's a battle for Shiba and Cindy neenze nga King being paid by Victoria University being paid by Mr. Muganga era nabayimbi bonna bagenda okuyimba bonna bayibi bagenda okuyimba kololo bali paid by Victoria University but for me nganza akola concert muchimanyi nti omuyimbi akola concert asa sula bayimbi nenze siganya bayimbi bagende balye sente bayimbe bo balina budgeti okitegeera egenda okola ki okulanga bangambye nze ngenda kusalwa ngenda kufiirwa nzijeyo naye nga nze nasooka okulanga okitegeera zisufuddeyo mu kufiirwa naye nsazeewo kusitinga ku kyenayogera mu 15 ndi mu lugogo Mr. Muyanga nkimanyi alina famire ye Canada abaweerera abaana bali bulungi naffe tulina famiri zuwano naffe tulina responsibilities okitegeera nsazeewo nze banyikirize nganze olw'okugaana okola okujjayo deti yange bakole be baagala abayimbi basayininge sente bagende bazirye nategedde konti first lady ye mugenyi omukulu it's a graduation for Victoria University bo balina buli kimu batekeyo bye baagala naye nze ekyange gye kiringa 15 nze nesi z'abantu benzize nga mpita mawulire amalala nga wano bakulaga essomero lye bayita Nakanyonyi Senior Secondary School eriri mu Mukono abaana 10 babawadde obutwa era nga babadde ebadde food poisoning abaana bamaze okulya emmere embuto ne sandiko baluma era nga ngenda kubanga kulekera ka video nkulage ebibaddeyo esaidi eyo e Mukono okubanga abaana be Nakanyonyi babitwa sasidde ka bazadde bonna abasukoseddwa abaana baabwe naye nga kulekede ka video kanu soka okalabe tulabenga tugendera dala maso oyongerwe okulaba n'okulaikinga Uganda Air YouTube channel okubanga nkuweleza amawulire agaliko agakagwawo. I sign up for now. Abana ba Nakanyonyi Secondary School baba wadde obutwa na ba ambulance zijudde ambulance zizo zisomba abaana kuva ku makya sawa 3 nakati zikyabasomba badaize kumacha laba laba ekigenda maso ambulance zijudde mu ssomero laba abantu abangi bazibu laba ambulance zikyajjabuzi zisomba abaana abaana baba wadde obutwa
Nababa dogu kwa naba aumungi waba antu wano. Baba atikamuli nga malide Vanji, vanji, vanji Nababa ambulance Nene furuma Waliye ingiro